Ko agajirwa omuwuru omufumbo yagagaba basebo ne banyabo nabagamba konti oguzanga kubusenze omusango noto guzza kubutaka omusango twagoleza rubaga ebiwalata byajjula entuyo omunaku eyegulira yanalya akawira nze kanonya juma omulangira owebukirikiri kino kitabo kiyitibwa entabiro y'Oluganda olw'edda nze kennyini yakiwandiika ekitabo kino kigula emitwalo mukaaga gwowe naakyetaaga era gw'anaakifuna osome ku Luganda olw'edda ojja kuyita ku nnamba zange ez'essimu ze zino eyatera erika salaba 256 lusanvu ataano mu emu ana musanvu nkaaga mu emu kyenda oba oyinza okuyita ku nnamba yange ya MTN erika salaba 256 lusanvu 88 bina nkaaga mu emu bibiri abiri mumunana njagala owulirize ebigambo bino mu Buganda wano kabaka bwakisa omukono ebintu bino bikyusa amannya kabaka bwakisa omukono olubadde olubirirwe nazi kuno kabaka Mwaya ganzi kibwanga bwabaki ali mulamu olubiri oloruyitibwe mbuga bwakisa omukono era naziikibwa mu lubiri olwo oluyitibwe mbuga olwo ebeera tekyali mbuga kibeera kiyitibwa kibuga kabaka bwakisa omukono abadde katikkiro we olumala okutuuza omulangira yenna adda ku bwakabaka Kyakola agenda n'akuuma ekibuga kyabadde mukamaawe era n'afuuka katikkiro w'ekibuga ekyo era katikkiro oyo naye bw'afa ab'ekika kye baleeta katikkiro akuuma ekibuga ekyo era n'oyo bw'afa era ab'ekika kye paka n'olw'ensonga eyo eyo ye nnono entuufu Abadde n'abagereka bwabanga teyazaala mulangira alidde bwakabaka asigalayo ku ky'obuzaana tafuuka namasole wabula oyo eyazaala omulangira alidde obwakabaka kabenga si n'abagereka oyo ate yafuna ekitiibwa ky'obwa namasole ebintu bino njagadde mbitegeere Abaana ababadde abakabaka babeera tebakyayitibwa baana ba mujaguzo naye tekibajjako kuba nti baana ba ngoma wabula babeera baseeseetuse okubeera nti nno tebakyali baana ba mujaguzo olwo babeera boolekedde okuba abaana ba kanabba kabaka bwakisa omukono ebintu binnyo bikyuka ebintu kabaka byabadde akozesa mu bulamu bwe byonna bikwatibwa ne bitwalibwa ne biterekebwa mu kibuga kye oba mu masiroge sijja babuulira bingi ebyo bijja kuba mala kamba we bitono bye munaategeera nze kanonya juma omulangira webukirikere kitabo kino kiyitibwa entabiro y'Oluganda olw'edda kigule emitwalo mukaaga we naakyetaaga kugambye ennamba eri kasalaba 256 lusanvu ataano mu emu ana musanvu mukaaga mu emu kyenda oba kasalaba 256 lusanvu 88 bina nkaaga mu emu bibiri abiri munana.